mpuliranyi nze musajja ategombe babakazi atakwana simu kola ki simu wagala sagala mulala nera likiza kamfati zone ye bambi ogenda okukanga bawo azadde lawa sajja abasisa bakama bakanga bukyali anti bawo lwafa lo manyanti bulije chimwangu ya inaji asiba nakoyo na yangu okudde wachi waka chepo kwati abana nga 16 nenga lukana kwa koma osawe etya atengo manja nyuka noga pakatete yabazala atya kumbe nga yabakola ki yabazala omusajja omulamu yenna aliwo ku testing abera ku microphone testing 1 2 abera testing mwechimuita masa baya galagambe gwe jangu tulabe ye musajja omuchi omulamu omusajja atali mulamu yo yabera ku mukazi emyaka n'emyaka n'agamba mbunze mukazi wange namufuna namala abu alina boyfriend wo alina omwami we nti namusanga na message mu simu nano baje no kimutwala abali kechizibu omuwala yabali kechizibu ata akamessage nga